Kali, nkuwaniza kusema official. Happy New Year. Happy New Year neje musinzira kubanga ate mutulaba. Anjagala kubanga ate mbani za mbutongole mu mwaka guno. Yonaje musinzira kubanga ate mutulaba kizamu amanyo kubiranga ate mutambula na fe 2022 njaku banga ate mumanirizamu mu ngeri eyenjawulo. Amalo kubanga ate kwe muli wano kusema official. Nenzira mu kubanga ate kusaba okwongera subscribinga. Ade kintu kyongera kubanga ate kitambulira dala. Kale, tubaze bakama afa bakato akra Construction Services Limited basangiwa no wano Narukolongo ku kizimbe kya Makanga weetaaga okuzimbira ennyumba ngoli bweru waggwanga kato Akra Construction basobola kubanga tebakikolera gwe yeyagala okuzimba ennyumba naye ng'okyatidde nti eyinza okuba ya bbeeyi woba olina ekifaananyi ky'ennyumba kyoyagala okubanga ozimba bakontaktinge babuuze ennyumba eno okugizimba neetaaga ssente mmeka bajja kubanga tebakikolerako bakola plumbing mu nnyumba eziwedde basigalanye mu nnyumba eziwedde bakola compound gweta ko kubanga togeza otereza ennyumba yo nga buli kimu kiwedde bajja kubanga bakikolera ate kisingira ddala obukulu ekirala basima biodigester tanks ne bazikuteerayo okusobola okubeera nga ate bakutambuliza bulungi nnyo kakati gwabeetaze enamba gyola ku screen egyo oba okubiirako essaawa zino okusobola okubeera nga ate omanya ebisingawo bw'ovaawo gwetaaga okubanga ate weegulira ettaka ja kubanga ate nkutegeeza banafe batabula property services basangibwa nasa naawe ku stage ey'okuma store bakutegeeza nti ettaka lyonna balina ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala ate ettaka lyabwe lyabyapa ate nga lya ssente ntono nnyo kale enamba gyola ku screen egyo oba okubako okwongera okubanga ate omanya ebisingawo okuva ku banafe batabula property services ate tubeere nga tuwummulamu ne bannaffe aba Aksola abatunzi ba sola bakutegeza nti balina sola owa buli kikalo inago weetaaga balina kamera security cameras ezikolera ku sola zosobola nga tuteeka ewakaawo okwongera okubeera nga ate omanya ebitambula mu makaago ate basobola n'okubanga kamera ezo bazikonekitinga ku ssimu yo n'obeera nga ate ebiri ewaka obiraba ng'oli awo w'oli kale ennamba gyola ku screen eyo gy'oba obakubirako okwongera okubanga ate omanya ebisingawo kale wano kusema official interviews tuzikolera ddala okwongera okubanga ate omanya naddala abazannyi bo aba movies abasinga tubakozeeko abalala bangi tukyabayita omwaka guno tugenda crossinga tugenda kuleetera abaamaanyi abatandika abotanategera bulungi bonna oyongere okubanga ate obategera ku ssente lunaku olwaleero mwamunsaba mwe nali nga mbalaga ebyali mu party ya Aromatic Entertainment abantu bangi nnyo waliwo neyamperezaako messaging ng'akolima nonga masemu wagaana okuleeta abazannyi ba mu lukundo ne ngamba nedda sigaana buganyi olumu kaba kaseera buseera buli kimu tukiwa obudde bwakyo mu kino okubanga kituukira omukulu ono mu firimu azannyanga lukundo atugera kwongera okubanga tumanya ebimukwatako yaani ddala ye lukundo oba abeera wana ebiro ebiyinza okubanga bimukwatako gwe sigala busigazi kumukulu beere nga ate omwekaanya ate omulabe nsinza okulaba se kale sebo nange nsanyusa okusanga yendi gyoye baleko kuliko omwaka banna omwaka alhamdulillah twagumalako bulungi obulamu nkyalina nebaza katonda bigenda bitya bigenda mpola era nga bw'olaba tuli mwaka mupya kati tupulaninga kukola bituzimba twongedde tutya ku filimu industry yes sebo ogadde osooka oggulewo nga tonambuliza ku bantu bali balime bakulabira ddala bamanyi oyo waabwe yennyini okay soko babuzeeko bambulizeeko abalabi ba lukundo mwenna mwasiba muta basebo na banyabu mwenna abatulaba mbalamusiza mukama yeebale kubayisa mu mwaka 2022 nsaba mukama agutuwemu omukisa fenna tukole tube ne ssente obulamu butubeere bulungi waliwo eryana lumu lyatwali mu community eno erikola jjooko nti ekyebbeeyi kya bbeeyi teri munyankole musiraamu nawaneekizaamu nti Muhammad Museveni golaba kiva kinyuma naye oyina swigida ekisooka oli munyankole kale nze amannya gange nze Salim Ssentoogo Ssentoogo abaweeno kituufu ddala naye kati ffe embalala eyo waliyo be bayita abaganda b'embalala naye ng'ate tumanye olunyankole kati ffe baganda b'embalala esebo abaganda b'embalala okwongera obbannyonnyola be bakola batya abaganda b'embalala abaganda b'embalala mu bufunze nze bannyumizaako kko mbu bajjajjaffe babeeranga eno mu lubiri waliwo awo ebyabangawo ebiseera by'edda bwe basalawo ne bagamba nti kabasiramuke bwe nawulira ne bagamba
ntikaba ve wano bagende ko ba eri embalale yo je baba siramukira mm. banyweze dini yabwe mm. kati ne basenguka eno je bali ni bagende embalale yo mm. be bayita abajungu te be bobulira abasiramu be embalala ekigambo ekyo buli jonchi bulira abajungu te basiramu be balala bave ne bagende basiramukira aha chiringa boba mu kitundu nga kale bowangaliramu siba siramu kati gwe mu kikacho no gamba kanze nsiramuke ogendo labo rusi muinzo okufuna mu butakanya ne baganda bo ne dini ene bibe byekuletedde bikwaule nnyo kubanno aha kubanno kati no gamba kangende erie wala jemba nnyoereza obusiramu bwange kati checho lwachi nafe twagenda okuzalibwa nga tuli beyo mbalala nga tuli baganda be mbalala katula baganda be mbalala baba komya mu buganda bala babazika mbalala fe batu zika mbalala eyo kuba we wali ekijja chaffe so faba jjajja bamekagwe bomanyinga be mbalala bajjajja bubala kuba jjajja abuseriza bajjajja watuno kubala tochi abala bajjajja ange bonna manyera ga baganda kubanze nze Salim Sentogo mutabani wa Muhammad Kalika muzukuru wa Ismail Cheyune jjajja wanga te ye Salim mpulungu sembalala moroharo kati kalicha waizoronga mweyi kati kalicha chije mu adopting mweyisa ngabachi gwe kati kitwale nti baganda be mbalala naye ate tuli banyankole kati kambu katugamenga for instance ewaka waliyo kwanjula aha echi ensonga muzitambuza mutya ensonga tuzigatta tuziteeka mu kinyankole atene tuziteeka ne mu Buganda kwegamba mu bufunze fete twina nnyo kitumenya bwe kiba nti omukazi olina okujjira ddala n'oyingira mu nnyumba tekiriiko nti omukoyi nakoma bweru aha kuba fe tugamba maama akuzaalira omukyala naye abo maama wo era fete tukiina mu buzibu okujja ne mubuuza ati tuma mu aborowinga cheri tuba tu aborowinga cheri eno tuyinza tuyinza mugatta mujye kibangu ya kimugatta ne mushirike ne mushirike si kitwanguira naye nga gwe manya nti tuli baganda be mbalala abanyankole kale oli kusema official ekyo nacho tumukize bulijjo wulira abaganda abajungu te kati nino omuganda omujungu te wanesa naye ndowooza olaba emboozi ekirungi ekyemboozi okunyumyamu let's talk about obulamu nga mukula embalala mwakozesanga lulimi ki kuba kati luganda olwogera luganda olwogerera ddala mwakwira mu famire ki leki yali famire kikaki okay famire yange twakozesanga lulimi luganda naye nga n'olunyankole era tulwogera kuba baneighbors baffe bonna banyankole ng'oluganda tulwogera n'olunyankole nga tulwogera kuba nze maama wange mukyala muganda Sala mama wange mukyala muganda ye Sala na Nyanzi bamuzaala wano Butambala ekibibi kati tata yadduka eri ate najja nanono omuganda eno bana ne maama naye yazaali yasangibwa naye mujungu te ne tata muganda kubanga tata wange bamuzaalira wano Matugao kyalo bakiyita Busikiri waliyo omwami gwe bayita Mulindwa Isaac abasinga mwa mukazi akolya makinawa kagaye tata wa tata wange esebo kati nga bw'omanyi embalale eyo wabeerangayo bizinesi y'emmwanyi muzeeyi wange yagezaako n'akoleranga bizinesi muno mu Buganda n'alaba tezimuse bulungi n'agenda embalale eyo asuubule emmwanyi kati bwe yagenda okusuubula emmwanyi n'agenda ne maama wange ne bafunayo obutuuze n'agulayo ettaka kugamba ne bamumanyira ne bamumanyira eyo kambuze ubungambi wali mabega nti mwaberanga mafamili nga banyankole bokka omanyi ekiba kati kakigambe nga wafi mu Buganda muberanga muli bangi nnyo wano ne mbera mu Musudan era se mutandika okubeesonsa kwawo ne mutandika okuba wa manya abakyongoli abanyongoli mubawe ebinyanya ebiri awo abate tebubate bwalingamu bali okutuwa amannya oba omaite okunzita wali kibi nga kuntu kusosola nga engeri gya kusosolamu olulimi oyinza oba olutegeera oba olutegeera naye ng'okitegedde olayinza okuba ali mu kunsosola yo tebyalingamu kubanga
abantu abikwanga elimu muri mu bantu abikwanga elimu embalala obusosoze tebuli yonga iyo bobera yongo oliwe embalala obo oyogera luganda obo oyogera lunyankole mwena namba muri abambarara kati eriteri yonti kutusosola nedda atonsosola otyango olunyankole bwetudda mukuluogera tuluogera chechimu. Yes, so sola sikula ba yonyo. Olo kakati olo wakaa muri abana bameka bazadde abana bameka. Mzee wange yatuzala abana batano. Mama wange aina abana bana nga nze da stillborn. Then mzee wange yawasayo omugole embalale eyo. Omugole ye mchala munyankole na ye nazala omwana omu. Haji nga yega yali bize nnyo. Chariye muwayo Korani yamukiriza banana nowo kubiri na wasala just babiri bokka munnange yali akawasa ko babiri ate Allah yamujulirira 1993 era mama wa foyo jali tumwagala nnyo na yatwagala nnyo kugate tuina buzibu so wamene bera family chikachi mwaberanga munne mchalo okubiri yajja mwaberanga mu babuli omuyaberanga wawuwe echenja ulo tata wange che yakola yali agenda kuwasa omukyalo oyo owokubiri ate mama wange yamuwerekera mama uyetaaga kulaba mama wange yamuwerekera warono munange waffe lwona wasabwa amanya ekitufu mukola jana yajja kukyankalanya mama wange namwewuunya kitegeeza nti kino okubanga ne muzeeyi yamala nakugamba ku mukulu munne nti ngenda kuwasa era yasooka kumubuuza mama wange nakkiriza chicholwachi yamuwerekera mama yabagamba kensonga lwachi yawerekera oba kuvano te muchimubuzanga umuti yabutimanyi mama wange muchale yakuzibwa nga aline dini kwegaya tegero obusiramu nti munnange njagala kufuna yo munnana akuyambako namugamba te wali buzibo kasitona aba ngosobolo twenkanyankanya notukiriza nebye dini byegamba mzei wange nakkiriza mbu ajja bituukiriza era mzei wange yagezaako n'atuukiriza kye yali asobodde kubaffe yatuzimbira buli kimunga w'ekiri ewaka kubaffe twakulira mu famire nungi ne mama wange omuto oba omugole naye n'atuukiriza ebyo n'amuzimbira so bwekyali bwekityo bw'oba oli wakuweeyinga obuzito bw'eddiini eyali obwali mu famiri yammwe ng'oli wakubuweeyinga out of 10 bwali buti ewammwe obuzito bw'eddiini obuzito bw'eddiini tuyinza okufuna nga 8 ku 10 biki ebyo byejjukira muzeeyi nga bimutabula naddala nga bikwatagana na ddiini muzeeyi ekyasinga ng'omutabula nga kikwatagana na ddiini erifa abaana oba mwabaana ne generali waka muzeeyi wali toyinza kulya mmere nga tosoose kusaala ekyo kyonga tosobola kukikola olina kusooka kumaliriza swala ne mulyoka mulya mmere muzeeyi ng'ayagala okweyisa obulungi eri abantu ng'era muzeeyi wange kaakuwuliramu ekigambo kyonna ekitali kituufu nga tomuwona kwega muzeeyi eddiini yo yali agirina muzeeyi yafaayo nnyo n'atusomesa eddiini nga tulina sheehi waffe sheehi Kyeranyi abeera awo Kabwohe by the way sikugambye nze nva Kabwohe kati batu wa district bagiyita Sheema yesheema kati yesheema naye mabega yalinga Bushenyi lwaki tula mu district ki lwaki tula sishema bogamba lwa butula eh kale made sichu yango warwa bageze ekyabwe ne bakoza bogamba lwa butula ate lwa butula eri walingo yise yitendero nogenda mundawo kalinga kalo yalo kakati ya muzeeyi nga yagala nnyo tugende tusome dini ngera buli lwaggulo oluva kusomero tino genda ke wa Sheikh atusomese dini ngera abati yagenzeyo omanya nti ekyeggulo tojja kirya enkeera kikuwaliriza ogenda osoma eddiini kyekyo lwaki omuntu omwana bw'omukuza nga ayina eddiini ekyamazima newe tuba mu layifu eno ey'embeera nga bw'ogiraba
oba mukakkamu ku mutima kuba eddiini yakkuliramu ensi ne bw'eba egezaako ekusike ekuzza eno buli lw'ojjukira eddiini ekyamazima olina okuba omwetowaze bwebwetowaze bw'ondabako okuleka okuba mmemmere punishment sindala muzeeyi ze yaleetanga olw'eddiini egyo migo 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 ng'olina okufuna emigo olina okutegeera eddiini omwana eddiini olina ogimuteekamu ng'akyali muto abaana bwe bakula bakakanyala nnyo kuba edduniya eba emaze omuyingira ne wali omwana bw'omukuza eddiini ng'obwongo tebunagenda mu bingi bino by'olaba ebisika abantu mu dduniya eddiini neeba nga yetutte paati ennene omwana oyo nkakasa mu dduniya muno temusumbuwa nnyo esebo olwo wagenda mu kusomera eddiini wagisoma oba mwakomako eno levo y'okugisomera ewaka oba mwagenda emisoma n'omukusomera asebo eddiini nagisoma bagamba babaseeka abasomesa eddiini si bakambwe balwadde kituufu abantu ffenna tusoma naye obaako era w'okomye naffe twasoma muzeeyi n'atutuusa we yatutuusa mu ddiini yesebo kale olw'okusoma otandikidde wa otambudde mu masomero ki awo briefly briefly nze okusoma kwange nassare nagitandikira era awo ewaffe ekaabwohe waliwo omukyala bamuyita mukulu jadu jadrin neffe twali twamukazaako lya jadu era ababeerako ekaabwohe bwenjogera erinnya jadu balimanyi bamumanyi awo omukyala oyo we nasomera nassare neŋŋenda ku ssomero lyaffe baliyita Kaabwohe Secondary olaba sikyabijjukirabyerabidde amangu ago nasomera nassale ku ssomero ly'omukyala jadri primary neŋŋenda ku ssomero lyaffe baliyita Kaabwohe primary abasinga baliikazaako lya muziremu ku muziremu Kaabwohe muziremu primary school awo nensomera awo era olwamaliriza awo nasomerayo P1 mpaka P5 bwe nava awo neŋŋenda ku ssomero baliyita Kashaka primary school Kashaka primary school mama waffe yajja muzeeyi ng'amaze okufa kasente nga takyasobola kale twalina amamotoka ewaka maama wange n'atunda emmotoka n'agenda aguleeyo Kashaka ekibanja etawuni ntusooka tugyesonyiwa ntugamba zino ennyumba z'ettawuni katuzireke zibeereza abapangisa awo ne tugenda eyo Kashaka kati eyo gye nasomera P5 P6 ne P7 ku ssomero lyaffe lye bayita Kashaka primary it looks like muzeeyi yabaleka muli bato muzeeyi yakuleka tuli bato yandeka mu nassale embeera yaleeta mu kugenda nga muzeeyi agenze okushiftinga okuva mu bulamu buno bwe mubaddemu obweyagaza muzeeyi aprovidinga okudda mu bulamu nga maama yalina okuyiyano nga mina n'okushiftinga okuva mu kibuga embeera y'obulamu obwo teyali nnyangu kale twasooka nitubeera bulungiko awo nga bw'omanya akasente bwe kaba kakyaliwo ndowooza nga ne ku akawunti zikyaliyo naye awo sente zagenda zikendeera ekyamazima embeera n'etandika okukyuka naye ekirungi bataata baffe twali tuwangaala nabo bataata baffe abato kati be baawa maama wange ekirowoozo ekyo nti lwaki tetutunda amamotoka gano ne tugenda tubagulira ekibanja zino enjumwe musula muno ne zibeera z'abapangisa era taata wange oyo Musa Kafuma Allah yamujjulula awo mu COVID oli eyasooka n'afa naye ye yaleeta ekirowoozo ekyo bonna ba muzeeyi wange ne bakigula muzeeyi Yasini Kyame abasinga bumanyi nga Yusufu Ibrahimu Kikooza bonna ne beegattira wamu ne bagamba omukyala kaagule ekibanja atwale abaana be bakulire eyo kyekyo lwaki twayabulira ettawuni ne tugenda eye Kashaka obulamu bw'ekyalo ovudde mu kibuga ebintu byawukana kyali experience yali obulamu bw'ekyalo bwo bwatunyigamu kuba twatuuka ku kyalo eyo
nga ffe boogera Oluganda ekyamazima eye kashali kashali eyo waliyo kale abalunzi wali bebayita abalalo abalalo waliyo abalalo banyankole bonna kale bayegatta bonna mu kitundu ekyo gye bali kale embeera yote yatubeerera nyangu kuba ffe twagenda yongwa twogera Luganda okusinga kuba lwe twava eno mu tawuni nga lwe tuterokozesa nga lwo olunyankole muluwulira olunyankole tuluwulira era nga tulumanyi kale abantu abasinga baalwawo nnyo twesembereza twali bapya tebatubeerera nnyo bangu nga ngeno ekaabwohe bwetwali kuba yo gye twali tukulidde nga bamanyi nti tuli baayo naye eri tewatwanguyira nnyo ate ebiseera ebyo we twasengukira gye twasangira waliwo ebiseera omusana we gwayaka ennyo oba yali 99 awo ndoza yali 99 2000 omusana gwayaka nga wakati tuyina na kakulya twatuuka mukyalo embeera n'ekalubira ddala mukama katonda n'atusaasira abantu ne bajja batandika otutegeera kubeera twali tetweyisa bubi ne babeera batuwangayo emmere katolo wakawoowe mwali mufunye wali wagazi nga musobola okulima wali wagazi naye nga tetunazimbawo twagula kibanja kinene nga tulina awo wetupangisa wetupangisa ate sikupangisa mbono mpangisa wantu weetadde ng'abantu bozimba ennyumba mu ttale kayumba ketwapangisa ako kweganga tulinga abeesudde ebbali kati awo kyoekyo lwaki ndowooza twakalubizibwa abantu tutegeera naye bwe bajja batutegeera awo baana tusoma nabo bantu tutandise mama wange naye n'akozesa ku bukujjukujjaawo kuba mama wange ye yali tamanyi byakulima takolangako tabimanyi yatandika oba yafuna abamuyambako okulima yatandika okulima n'atandika okugenda mu baneiba nga abeebuuzaako amagezi biki tukoze tutya ne bamuwa amagezi simba kasooli biki ng'ate omusana mungi ne tusimba kasooli n'afa ne tusimba ebijanjaalo n'ebifa kale embeera yatuzibuwalira naye nga bwe kiri nti mukama katonda yamanyi abaddu be era twagiyitamu embeera kyekyo lwakyo ndaba nga wendi olwo mu masomero environment ekyuse kiyinza okuba amasomero level naye ekkakkanyeemuko mwe tekyabakalubiriza ate ku ssomero ku ssomero kyatukalubirizaamuko kuba nze we naviira eno ewaffe gye nali nsomera nalinga sikwata kifo kisooka naye nagenda okutuuka ekashaka awo ku primary nga nze nambeji mu kiraasi naye n'ofuna ku mukisa ogukulembera kitegeeza standard yakkakkanamuko nga nze nambeji emu kale muli nyinza okugamba nti nno yalinga advantage naye ate yali tendoza era twali tukakkanyeemuko kuba kitegeeza binali nkompitinga nabo naliyo bambasingako simanyi memories kizojjukira around primary nga mushiftinze yonayona zewayitanga mu biki byojjukira byewayitamu ku ssomero lyaffe kashaka kye nzijjukirawo nzijjukira mikwano gyange gye nasoma najjo njukirako omwana bamuyitanga eriyaasi kamukaze erya ruyuya wakikambarra wagira ruyuya kashaka nibabasa kumumanya nenzijukira masita waffe gumisiriza yatusomesanga oluzungu nga mpita omuganda masita aroni kale ku ssomero yo batwagala ku ssomero environment yo yali nungi wayisemu ogenze mu secondary wagendawa secondary nasomera ku ssomero lyange kabwohe secondary kuba nagendayo nga tuli mu P5 ntubeerayo emyaka esatu olwamala ne tudda ekabwohe kati wano we twali tuguze twafuna atuwamu sente nga nyingi kuba twalina omugagga ayali atusemberedde bamuyita Ambrose Ambrose abakashaka ne mumanya onkanituraho nkowa Ambrose then otaka kiro wa Ambrose waliwawo omugaga omulala bamuyita Jonas ayina edduuka awo ekashaka mu tawuni ayina mukyala we yali asomesa eyo katooma kati oyo omugagga yali ayagala kugaziya ttaka lye n'atuwa ssente nga nyingi mu ttaka lyaffe kati mama wange n'ateesa ne bataata bange ne balitunda
aho ne tuddaye kaabwohe tiyadda tiyabako walala we yagulira kati era olwatu ke kaabwohe ntubake walala we tugula bayitayo nyakashambya kyo kibuga ko bakyalo nacho kati we tuli town kubanga municipality twagula ekibanja lusuku lunene mukama byaleta municipality yagenze okujja ekitebe kya district bakitadde awo waggulu waffe muri mu kibuga wenyine tuli mu kibuga ekaabwohe mu kibuga ate n'eri gye tuyitanga ekyalo nacyo kibuga kale okyali kusema official honeypot akantu kana bakyala nziramu kubanga ate nka bali commending ira mukanonyeeko kakugonya infections bw'ogenda ng'okozesa toilet ya buli kika waliwo obuwuka bakyala bamwanguirwa nnyo okufuna infections kakati akantu kano osobola okukateeka mu kacupa k'amazzi ako kemutera okutwala emmanju n'okatabikamu mpolampola w'omala okukola emirimu egikututa emmanju n'okakozesa okubeera ng'ate weerongoosa honeypot agenda kuba ng'atta obuwuka bwonna bwonna ajja mu ttooyi kyokka ate era honeypot agenda kukulekera akawoowo akalungi yes kikuyambako obutava manju na kawoowo ono nga owuli ovunya engeri eri fanefane so okwewonya ekizibu ekyo funa ka honeypot genital herb wash kajja kubanga ate kakuyambako bw'ovaawo nkutegeeza kuba naffe aba Mystic Saloon Mystic Saloon basangibwa Wannegeya ku Bombolo de mabega wa Stanbic Bank bakutegeeza nti gw'omwami n'omukyala bakukolako n'olabika bulungi nnyo ate n'osobola okuba ng'ate onyumira olunaku kale gendayo okusobola okubira ng'ate ofuna services zaabwe ezo ennungi yongera okuba ng'ate obanoonyaako be bannaffe aba Mystic Saloon Arapex Style Adhesive ye seminti wa tayiro eyatongozeddwa okubeera ng'ate akuyamba gwe omuzimbi w'ennyumba akuyamba okubeera ng'ate asiba tawuzi nezibanga zisigala mu kifo kimu nezitatambula ate nezinywera balina grout nayo sobola ng'ate omunoonyaako be bannaffe aba Arapex Style Adhesive olwo secondary mukomyewo e kaabwohe ovuzeo paka wa essomero lyaffe kaabwohe secondary school nagenda nensomerawo senior 1 senior 2 senior 3 senior 4 mu masomero gonna ge tukyalabye eko emabega activities kize wakolanganga ng'omwana ziwalinga okola nga gw'omwana kale nze ng'omwana mu primary nabasala tuina kyewakola siina kyenakola naye bwe natuuka mu secondary ate nazanya nnyo omupiira twegananga simanyi gye kyava naye omupiira gonna guzanya era bwo watuuka ekaabwohe n'obuuza Salim Ssentongo teri atammanyi ku mupiira n'okudduka simanyi talenti yange gye yali yeekwese naye yonna nagiragira mu secondary wali mu primary interest oba omanyine n'okusetolinga mwana oba osetolinza ofuna obudde obweyiiya oba wali ngeri gye mwali ne mushiftinga nemuvaayo nemuddaana ate muvaayo nemudda eri kyakulemesa okwezuula obulungi n'envayomenti okugikyusakyusa era mu primary ndowooza ekyasinga okunnemesa okulaga talenti yange ndowooza mbeera kuva eno okudda eno nakyo kiyinza okutuulira omwana kyova olaba bw'oba ofunye omukisa ng'omwana olina w'osobola omukuliza ewamu kinyuma omwana atambulire mu mbeera eyo so si kumukyusa eno n'eri kirina engeri gye kituzaamu emabega ate ebya drama tolina w'ojjukirako onaona musomero wazanyako kukatemba kati ebyonna nabikola mu secondary kubanga ekaabwohe nze nali entertainment prefect naye simba n'omuvubuka mujjukira Abdalla Kaweesa muzzukulu wa mzei Rajabu ekaabwohe ne mukuba akalulu nembeera entertainment mwalondanga nonda kikaakye naye okusima emabega bayali yabo papula kwali kusimba mabega nzijukira twasimba layini yange nga toyinza giraba na maaso go n'okoma okugyako ng'otaddeko ebitangaazo waba waaki waba wa switi ne sekendwa omaife tujjukirako ero nina essomo lye naliko naye nzijjukira buli mwana gwe baateeka ku kantiini yawangula akalulu oba abaana bannassale kyekyabali mu bwongo buli omwana gwe baateekanga ku kantiini ng'abaana bannassale bonna badduka ne basimba kuwa kantiini era nga buli gwe bateeka ku kantiini alina owangula nze nzijjukira abaana banjagala bwagazi kubeera n'abaali bankolera kampeyini njukirawo nsubuga Moses twamukazaako lyakanyama
n'abalala bagezaako kola campaign nga bwe kisoboka banyombi ashadu bakyeyune isiba ne bagezaako okulaga abaana nti nno kino kye tugenda okuteeka kwona akisobola kyekyo lwaki abantu banjagala kubasayina bulungi kasente HSC wagenda wa HSC nasomera kusomero lya feri bayita Kitagata Hot Springs Wachi was to wadda yuko kaboke msekendri HSC kale fewe tuamalira senior 4 twalite tunafuna HSC kati atogo mwaka nze gwe nagendera mu senior 5 gwe basabira mu HSC so nandi badde nsomera kusomero lyange mpaka maze senior 6 na ye nagende Kitagata Kitagata yali etya Kitagata teyali mbi nnyo natukayo kale nayagalwa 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 wakati kati Kitagata kale wankaluubiriza muko lwaki simanyi naye yagana teyagana naye mbeera ye Kitagata Kitagata teeka lyali kambwe nnyo bali strict nnyo teeka lyayitirira biki ebyasinga okukalubiriza byewali tomanyidde byewasangayo embeera gye nasanga ekitagata actually ndo sofandoza n'ebyoba n'ebya fees Kitagata nga sente nyingiko wadde standard weeri naye nga ate era sisasulira mu budde kati nga mbeera buli lwe bajja okusoma be bagenda okugoba kwendi kati nga ndabanga n'abasomesa abandabamu ekizibu oba nga nze muli mu birowoozo byange bwe ndowooza olwa fiizi buli lwe bagenda okusoma nze gwe basoma kuba eri baali batandikirawo muzeyi watunda ekibanja akasente kaali kazzemu kaalabikawo kaawo kasente ko kaalabika naye tukagulamu ettaka n'okuzimbako ennyumba era nekaddamu nekeekwata nti tuli bangi ate nze ensemba y'abalala baali bakyasoma ng'ate bo bali waggulu okunsinga nga mukadde agatta eno n'eri Kitagata n'ensomayo senior 5 yokka ate olwo bagoba bugobi weegoba tebangoba bugobi naye nagamba nedda sijja kusobolayo onoddawa n'enzira kusomero baliyita busibo era liri awo kumpimpi ne kaabwe gye nasomera HSC lyo lyali litya busibo naye era teryali bi kuba era nasomerayo ne mmalako nga siina buzibu era bwenfunye wabula ekitagata kyesijja kwerabira naye nayo omusomesa mukwano gwange erinnya bannange lyerabidde nandikozeseza nickname naye sijja gikozesa eyinza okutabula naye nga mbadde ngenda mutumirako kubansubira kyani nkoledde amakulu nnyo mu laifu yange singa erinnya lya masita ndijjukidde masita yansiiga kyoko mu maaso ndoza najja ngamba nti we ninza kwihamu olujezijezi lw'abaganda mumanya mwina olujezijezimu abakabwohe nali nkola PCB ayina bye yasomesa awo mu physics nga sibitegedde bulungi ngaera bwomanyi sajja nanjiira kyoko mu maaso ekyo nkijjukirawakibuuza mu ngeri y'olugezigezi simanyi kye nakola naye yangamba salimu genda ku lubaawo kola kino ne ntuukawo ne kinnema nakwata dasita n'ajinkuba ati nzenna ne nzigwerera lwakuba erinnya ndyerabidde yakola ekintu nno yakola ekintu so bwotuna mu life yo omusomero muze kigo walina olova omuze gwe nalina musomero obanguyite muze obanguyite ki nali soogera kinyiiziza nga nsobola okunyiigira ekintu indirect okanya kulaba sikyayogera naawe naye ng'olina kye wankoze kati ogwo muze gwegwandimu era ne mbukulu wano nze nwana nnyo nkinveemu waakiri mbeereko nange mu mbeera eno gyendaba abalala n'omunyiiza n'akubuulirira waawo direct si ekintu ekyo kyandimu nnyo nga nze omuntu nkusiriikirira
novaawo n'owulira naawe bambi obulibwa emirembe gwe gwensiriikiridde gwe sigambye kye wankoze ng'ate naawe okiraba wanyiiziza nene nkutunuulira butunuulizi kati gwe muze gwange. Tebaakukubako ko, tebaakugobaako, tebaakusasite, tebaakuwummuzaako ko lwa kapolingi. Era nze saabeerako na kapo mu ekyesi oba olevu. Lwaki? Bano tewabalabanga. Bannange nabalabanga naye tekyandiimu nnyo. Oba maama yakulaalikanga nnyo. N'embeera ng'oluusi bakuteekamu ebigambo bonna ddamu ebyo tojja kusoma tojja kukola ki kale osanga ekyo ekintu nakyo kyankosaamukko. So orealizing ddi nti nno bino by'oli kati lukundo gw'oli kati osobola omubeera 2014 ninawe nagendako awo kukopa garden yawo kukidde salaama waberanga yeeyo abazanyirayo emizannyo omwami bamuyita Victor abasinga bamumanyi aba firimu Yusuf Kinene nga balina emizannyo gye bategekerayo ba director Saka ba director Sula nenyumidde nambuulira bw'osobola obikola ate ekyomukisa kye nafuna nti oyo gwe nabuuza era naye alina ekibiina kye ekya firimu olwabuuzani bamuwala bamuyita afisa abasinga bamanyirya Nalongo muwala weeyiganga naye namusanga Copa Garden nanyingiza mu kibiina bakiyita Horror Images era mu Horror Images mwe natandikira film. So okuva mu Horror Images okusala okujja mu Aromatic wakyali kitya? Okuva mu Horror Images okujja mu Aromatic kale Mukama Katonda yayambye kubanga mu Horror Images director wa Horror Images aina mikwano gye mu Aromatic kati ejo mikwano gye mwe muli director Kasaga, director Sula, director Saka bazanyanga emizannyo gya stage kati ne banteeka mu kibiina kyabwe kye bayita theater standards ne tuzanyanga emizannyo gyaki gya stage kati nso kugenda mu Aromatic muzeyi Kasaga oyo oyo mutendesa atendeka mu Aromatic nabeerako mu kibiina kye kya drama ba director ne ba director baba kolegana kati yo director wa Horror Images yali akolegana ne director ono wa theater standards ate director wa theater standards ngali wa Aromatic yesebo kati bwe bala benzanya yange ne bantu alanda benga bangeze sabalabo bansobola okukizanya we nayitira Mukama nambisawo ebanga lyozanyidde nga movie eyamanyi sinzo tamula bagiita lukundo era nga linya litambulira ku nga tunatera okutuuka ku nfundikira ya interview eno njagala tuogere ku reception wano mu Uganda mu Buganda tugambe tukirabyeko abantu reception y'abantu towards filimu n'ebina Uganda egende ekula so fabo tunulira ekinna Uganda engeri gye kitambulamu mu Western Uganda kifaananyi ki ekireffe kye tutalaba mu Western ate abantu bazze ne baagala nnyo ebinna Uganda bambi abantu ba Western baagala ebinna Uganda kuba be bantu abawa obudde ekyo ky'oba obazanyidde so nze okusinziira bwe ndaba mu mbalale eyo abantu baagadde nnyo ebinna Uganda ky'ova olaba bwe twabazanyidde lukundo ate baajagadde nnyo kye nadde sisuubira. Yes. So far Lukundo akola atya mu Western Uganda? Lukundo mu Western Uganda ndowooza kangambe ye filimu ekyasinzeeyo abagiraba. Lukundo bamwagadde nnyo bannange baagadde Lukundo mu Western Uganda. Kikyo jjukirako ki wali osisinkanyeko n'osanga mu Western Uganda bakutegeera n'ogamba bulijjo ndi w'amaanyi bwentyo. Ekyamazima wano ng'omwaka gugenda okuggwa nabaddeko ewaffe kabwohe manyi nze nva kabwoha awo aba kabwohe ne bamanya munnange ntuuka ku kyalo nze seemanyi nti ndi w'amaanyi kubaffe munnange ozanya n'olinda abalabi bajajinge nze ndi mbyange wabaddeyo awo omupiira ku kisaawe
nengenda ndabe kapira ngero mtu oba kalongo gambye ko ite itemo labe ko banno ndabe kubana ngenda kutuka ku kisawe simanyi sayimo chenyeza kugamba ni wachiye wunye twalapa chenalaba na chewunya simanyi na bwensobola ku kugamba abantu bali bagenze kulaba mpira naye abantu rukundo olwajja ku kisawe bava ku mpira wakiri baje babuze ku rukundo nti hona niwe rukundo utukureba TV yego rukundo gatulaba ku TV cyo cyo kitegeza ekyamazima ekintu ekyo nakati sinakiriza mutima gwange kyegwalaba n'amaaso nti oba kituufu bwe kiri naye Allah ali waggulu yasitula amadaala nange nakkiriza nti abantu bazze bantegeera ekyamazima ate wano mu Buganda wano mu centro abantu baba bisibinze batya mu centro abatumanyi era batumanyi abantu bamanyi rukundo nze Simon kubulira mazima kino sikwewaana oba sikola ki Simon rukundo nakamuzanya naye kyenfunye kyonna mu rukundo kyakati nze Simon mbadde simanyi nti nange ndivuga ku motoka wadde mirimu tujikola tukola ki kasente okafuna naye rukundo as firm rukundo yantadde ku level nti nsobola okuvuga motoka nange nemba nga mbeera mu SC nga si kirina mbuzibu kuba rukundo etusasudde buli kimu omuntu kye yandisasudde omuntu azannya obulungi era netwalira omukisa okwebaza director waffe omwagalwa Ahmed Rubowa okunzijukira nampa obwesige nti siyinza muswaza nampa role nene nti nzannye rukundo eri TV West era mwebaza kagamba simanyi bwensobola kukyogera nebaza bwebaza nti Allah amwongere kyonna kyasinga okwagala mwena mbozi tujimeza nga tumaliriza family nze nyina omukyala wange nanyonja takia mukyala munnamateeka ate nga nasoma naye mwava naye kusomera class kuva senior 1 twayawukanira ku senior 4 wali mwali sinya nongola mulabi ne mwawukana mu senior 4 twawukana mu senior 4 nagenda era ye nagenda walala nze nange nengenda iyo gye nkugambye ne tusoma ne tumaliriza ye namaliriza nga munnamateeka nze ngenza okwesanga nga munnange ndi muzanyi wa binna Uganda kati lwo munnamateeka ne muzanyi wa ne munnakatemba besanga so ime ebyo nja byogera ko lala biwambu nekyoba omanya nyina omukyala tuyina abaana babiri tuwangalira ndejje kanaba alhamdulillah iyo mukama katonda gye yatuwa netugula netuzimba mu bulamu obwa bulijjo biki byobeera okola mbeera mu bwangu obwa bulijjo njagala nnyo kasawuna ako ko ngendayo nnyo sawuna yanne mamuko kulaba we mugenda ali ne mara okundumuluka entu yate nojja n'otuula mu lutawulo kati mbwe mutuula mu lutawulo mba mukulu nabi aba ku first hotel ya mama fi nawo ayina hotel awe ematugga bagende eri ne bagenda ne batuuyana ne badda ku butebe matulanga bali mu butawo ne mama kati mu mama kola kati awo wo ba mutawo roboze kunywa kachai kuba kachai kabera wao awo abera wa kanimu no kateka mchai no nyo no umuliza awo blambo ari mu maratera no dayo munda no mara no dayo munango boze ku umula muko kati osaune ekolachi saune yo egogolo omubiri kale obulira obulamu obulungi kasita oba nga wayo saakaliro weebaka otulo toloota era oba owulira ngaotulo twagaana beera ogendako mu kaliro weeyokyeyokye nange nfuneyo weekend emu ngendeko ku ojes motera awe ebbunga kuba nyinza obutasobola kugenda matugga kati ewa Dennis njotekoko kale ebigambo bye biyinza okuba nga byebisembe eri abalala ebigambo byange abalabi baffe abarukundo mwebale nnyo mwebalire ddala bannange YouTube abaana balaba rukundo ku YouTube mwebale nnyo mwebalire ddala abalabi ba rukundo ku YouTube mwebale nnyo mwebalire ddala
mwebale mnonga abantu mwe mwebale kutukunda abantu bakabohe abantu bambarara acharo cyanje rushozi batata banje abazeyi banje nibakunda rukundo abantu banjagala icyamazima cyesisubira benyine be nawangaliramu ate kati banjagala ekyenja wulo so mbebaza mwena mweyongera okulaba rukundo era tukyabaletera ebipya mukama abawe mwena kyemusinga okwagala kale arutambula n'abanafu abakato Accra Construction Services Limited kubiona byolowoza ke byokuzimba abanonye kubasangibwa awo wakaliga ku kizimbe kya makanga oyagala kuzimbira nyumba oyagala kukubira plan ya nyumba oyagala kukolera plumbing oyagala kukolera biodigester tanks byonna bajja kubanga babikolera bebanafa bakato Accra Construction Services Limited abanafa batabula port services basangibwa nasa na kustage yo ku mastowa oyagala kugula taka area kya patinga ku sente ntono nabo banonye kubajja kubanga atensonge bajikolera aksola mwe abali ebweruwe gwango yagala kuwonya abazadde bo kibululu gendo berenga ato banonya ako ate bayina ne security cameras zoso kuteka ku kikomera atenga zikolera ku sola asola kubanga ozikone baso zikonnectingira ku simu yo no berango oli kumulimu ate no babigena masse wakaba ina matarageti ka ke kirone get ja ke misana atenga bega charging e misana banafa ba aksola nabo banonye ko abovao nyaro kubanga atenga kutegeza ko kubanafe aba arapex adhesive yesemiti gwenkubirizo ku nga ate uwefu ni ya mkasira kanadala ketulimu bakutegeza antino yesemiti asiba thousand zinywerera dala wansa wezibera tiziita mazi ate baina ne grout gosu kubanga ato kosa oxfillinga tiles zo kali banonyeko tewera banafe banafe aba Mystic Saloon yesangiwa wanege mabega wa Stanbic Bank ku Bombo Road baga mati bakola kubami n'abakyala nabo banonyeko Honeypot Gentle Herbal Wash kabakyala nagami kakuyamba ko kubira kakunya infections ate ne kakulekera akawowo akalungi kale wo gende manju gwo mukyala nebo bango oli kumulimu mwino obuchupa bomo bwe mugenda nabo iwamuka Honeypot katono nyo weka tikajja kuyamba ko kubira kata infections ate kakulekera nakawowo akawunya obulungi otambule bulungi ngate we feelinga sigenda kubanga nsukawo olunako olwalero pozi ebigambo ebisembayo ninake njagala okwebazaako ntwala omukisa guno okwebaza abazanyi bannange benazanya nabo rukundo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala mwandazo okwagala abazanyi abo bebamu kubampanisa okunteeka gendi lwaki omuntu bw'aba akwagadde akuwa n'enzanya bannange mbebaza nnyo ninebaza abami abatukwatira sawundi abatukwatira amataala ba Bobby Kiba Faizo ba Abe banange mukibi guzamani banange mwebale nyo director wa fe director Kasaga webale kunte kama obwesige nomanya nti sijja kuswaza ne mumpa roro yokuzanya rukundo rukundo byenkoledde mbirabako era mbakakasa tugenda kubongera era wakachaja mwebale nyo mwebalire ddala kaye tukira baga tusikawa nonako lwalero musibe bulungi mweraba.